gwe simba abasumaya bajja kujja vidiyo okola ku vidiyo mitwalo ekyo video screening ifwale ebiti kitu kino ngaokiwanis abantu balina obateekamu oluseke nga tebannazuulayo balala akati nimrodi babatadde babatadde onakolegulaka bavuddeyo late mulukene bamaze nibabata tubakulisaayo mukulike eyo ddala bannayo komera siryangu komera siryangu nzatumalire wano olunaku olwatubalekera evidiyo webagenda ekitalya okay kale mwebale kubeerako tubaagaliza alunaku lulungi ate kumi na mpera nimrodi onastamye wano kugambye kukomera baliyita musosolanda guno ono ye mukama we kakati ono nimrodi abasayimo ono yayinginiya sembajja